Procession etandise era ng'omulambo gwa Bishop Edward Baharagate gujjiddwa mu lutikko era abasumba mwe bavudde ne Procession kitalo nnyo omulambo gwa Bishop Edward Dr. Edward Baharagate guguno guleetebwa era nga gusitiddwa abayigana funeral services ate n'abasaserdoti abalala abatonotono abawerekedde era n'omusumba ne ssaabasumba w'embalala Bishop ssaabasumba Lambert Bainomugisha abasumba bangi ddala abazze okuwerekera omwoyo gwa Bishop Edward.